Bwati Vincent Ssenabulya nga yabadde Ssentebe w'ekyalo Nakabiso mu disitulikiti ya Mityana bw'abadde afaanana. Ssenabulya yatemuddwa mu kiro ekikeesezza olwa leero abantu abatannategeerekeka bwe yabadde ava okwesanyusamu. Agenze okufuluma nga amaze okugwa nga bamutemye naye n'omutemwa yamutemye. Kwabadde kulajjana kwe kwasombodde abadduukirize okwabadde ne muwala we ng'ono ye nannyini bbaala mwe yabadde ava okugogola ku mimiro. Abatemu abakoze ekikolwa kino ne gye buli omu tebamanyiddwako mayitire kyokka ng'okubawa nja kukyagenda mu maaso. Ebyo nga bikyali awo RDC w'Emityana aliko munnamagye gw'agalidde ng'ono ali ku ddaala lya Mmeeja ng'amulanga kutuuza lukiiko mwagambibwa okuba nti abadde akaka abatuuze okwegula ku ttaka ly'omugenzi Dani Kasule. Omukulu takulira mpya bbiri endegese zivugira mu mazzi. Genda obabuuze nti nawe mbalagidde nti musasule wano? Nti oba mugule wano? Genda mpola bwana Mmeeja Sseguja. Genda mpola, tugende mpola. Mwecha ate sigenda kukwataganya ddala naawe. Munnamagye Dani Sseguja agambibwa okuba nti akozesebwa omusika wa Kasule okukaka abatuuze abawera ddala 15,000 okwegula. Bano oli ajja kutya kyawulira Mmeeja tajja kwogera naawe. Naye ffe bano okutulonda ffe ttawaaza yaabwe. Muli bamativu mu bikolebwa? Sirimu mativu, tetuli mativu n'akamu. Nze nja kufa olwaliro benca. Okyaba, n'enjala nfirira abantu bano bonna. Okusinziira ku RDC, nannyini ttaka alina okuwa basenze ku ttaka omukisa okusooka okwegula naddala eri abo abasobola ng'etteeka bwe ligamba. Bino bibadde ku kyalo Malangala mu disitulikiti y'Emityana.